Ye Mr. America namulabako ate twayezaalamu omwana muwala. Kati beera ku side eri tubeere nga tubalaba mwenna. Aha beera awo yogerera awo. Mwezaalamu omwana muwala. Omwana muwala ali myaka emeka? Kati awezeza myaka 4. Omusajja kiki kyosinziddeko okumuzuula njagala nakudduka wano wendi ntagaataga banaatujjayo kiki kyosinziddeko okumuzuula ng'ate omusajja tulaba alabika nga yeeyisa kintu kikulu. Kale nzize kumuzuula angamba njagala naye ye yanteeka mu ssente okujja eno Saudi Arabia za passport zonna ye yazimpa naye bunavaayo bangamba yawasa ate n'azaala omwana omulala. Passport wakola ya express oba si express? Yali ya express mitwalo. Yakuteekamu emitwalo 65 sikyo? Yanteekamu kakadde kamu mitwalo 6. Otyo katubuulire byonna nga we birinze kansirika akalaaca kanzita njala kujjamu saati naye kansirike tugende maaso. Ddamu nga buto we byali gwe weeyanjule. Amanya gange nze Kansiime Gloria nsinzidde eno Saudi Arabia. Omwami wange bamuyita Kitali Timothy ali Uganda akolera mu kampani ey'aba China. Muyinamu omwana mwana muwala wa myaka 4. Naye omusajja ye mwagala naye nze mpulira naye nga nze nkyamwagala. Wadde yazaala naye okyamwagala? Iye. Tuwedde ayagala bbaawe. Abakyala mumulidde tuli mu ddoboozi ettukuvu mu budde buli Yesu yagamba abayigirizwa be mutoolanga kagaati ne mulya mujjanga gye ndi amaloboozi ge muwulira gava mu bwakabaka bwa Katonda. Ani yakuwa amawulire ago nti yazaala? Mikwano gyange eginali nkola nayo mu kampani. Mikwano gyo wegibanga miwala byali bituufu wegiba misajja tebyali bituufu? Miwala? Bawala n'oyo ne mujja wange kennyini yali mukwano gwange nga tukola naye mu kampani. Mujja we yali mukwano gwo gwe mwana gwe? Bwatyo nga bagenda omukomerera ku musalaba yasooka n'agamba nti omusumaali ogusigadde baguleete e Nakaperawumu. Mu budde buli Yesu yagamba abayigirizwa be mulyanga ku musaayi gwange kino mukikolanga lwa kunzijukiranga. Lwaki nkusomedde evvanjiri eno? Mujja we yali mukwano gwo? Yes. Mujja we yagamba atya? Oyo yali mukwano gwo? Mujja nga yajja n'angamba omwana yamuzaala ku bba wange. Nange ne mugamba nze sikuyinaako buzibu naye nze omusajja wange mwagala. Ye n'agamba mwana gwe kankusalimu katono oli mutoolwe? Genda maaso. Bambika maama. Lindako yajja n'agamba nti nzadde mu bbaawo n'omugamba sikuyinaako buzibu sikyo? Iye. Layiro oba wamugamba nga ze nagamba nzadde mu bbaawo? Yangamba yankubira essimu naye ali eno ku kyeyo yajja yangamba omwana wa bbaawo naye nze ne muddamu ne mugamba sikuyinaako buzibu era yaddamu nansindikira ekifaananyi ky'omwana ng'omwana afaanana omusajja omutwe naye nze saabanyega nasirika. Ono yali mukwano gwo? Iye. Leka nfune Bayibuli katono nnyo w'ensonga z'olaba nga waliwo abantu Katonda mu nsi muno be yatonda nga bagumiikiriza. Abantu Katonda abamu yabatonda nga bagumiikiriza. Otukubye akavulu so otukubye akavulu mwana wange. Atulabe Isaya 27 verses 4. Kale n'olwekyo oyakolanga ekibi tozangayo busungu olw'ensonga nti obusungu
tebumala bibamba. Kale nno bwatyo bwe baali babatambula mu kkubo ettukuvu ne badda emabega okuba enkyukira okulaba ebibala bye balese emabega kuliba kuzikirizibwa kwabwe. Wabula bwe baligenda mu maaso nga tebatunudde mabega kw'ebyo bibeerase na bibafiiriddwa, nange ndibawo okwesiima okutukuvu. Ebyo bivudde mu Matayo 14. Oli wa ddiini ki mwana gwe? Kyenjagala okukubuuza kuba kino kinsusseeko, mbadde sikwatako ku Bayibuli wano. Oli wa ddiini ki okutuuka okugamba nti ono yali mukwano gwo? Nze kale taata wange Muprotestanti naye nakula ne anti wange, naye anti wange mulokole, kati nze nakula mu ddiini y'abalokole naye taata Muprotestanti. Ono mukwano gwo mwali mukola biki e Uganda? Okakasa ddala ddala nga munyumya mwenna. Twali tukola mu kampani ya bicupa nga ffenna tuli ffenna nga b'emikwano, naye kati omuwala musajja wange yali agaba looni ate ng'akola ne mu Fayilongo. Kati bwe bamalaawo twaddanga waka nze siyina kyemanyi, naye olubuto omuwala baalumufunisa mu kampani. Naye nze nga siyina kyemanyi nga bangamba nze nga sibifaako, naye nga wendi waka n'omusajja ab'okuba ng'oli waka n'omusajja era nga ne mukwano gw'ono mweraba ku kampani. Ng'ali ku kampani nga nze sibikkiriza, naye ng'abaana bangamba oyo omwana wa bbaawo. Ate nze nebaka n'omusajja wange simulaba gy'agenda wonna, naye nze nasirika paka omuwala n'azaala. Naye ng'ebbanga lyonna ate bbaawo teyasulako bweru. Mpozi ng'agenda waabwe, ate oba agenda waabwe era nze angamba agenda leero n'akomawo ekiro tasuulayo. Omwana yafaanana omusajja nadde ne mukati omutwe. Ye omwana yafaanana omusajja. Ego ono mukwano gwo nagamba nti nazaala omwana mu bbaawo, gwe mukwano gwange nazaala omwana mu bbaawo. Ye yakwerumbira. Omuwala yangamba naye ng'omusajja ye yangamba n'angamba bituufu. Bwe yakugamba bwe yakugamba nti nzadde omwana mu bbaawo wamuddamu ki? Nze namugamba simuyinaako bizibu. Tasite namuddamu saayina byakwogera ab'okuba ye kale yali afumbiddwa walala ng'azadde abaana ku musajja omulala, kati kwe kujja ku wange. Yali azadde ne walala? Yali alina abaana ku musajja omulala. N'abaana najja kuwo? Iye. Omuwala oyo bamuyitaani? Tulabe amannya g'abawala bano. Omuwala oyo bamuyitaani? Twewuunya ensi eno nti abawala bwe bati omuwala bamuyitaani? Manyiko erinnya limu bamuyita Faibe Mugisu. Waliwo ebintu by'owulira nga mbutuufu n'okakasa nti Katonda alina abantu be yatonda nga balala mukko. Tugenda kumuzuula kojja, vaayo mu myuti, waliwo ebintu bikusukkako. Ensi ogirabye? Nange wendi mpulira nsannyaladde kubanga oyo omwana tasangika, asaana ngule. Ewala bw'okiwulira osanga kujambiya osanga kambe ku buliri. Omuwala ono ekitegeeza omuwala ono yakuza olubuto nga naawe nga mwenna muli Uganda, olubuto n'alukuza nga mwenna muli Uganda. Ye yalukuza nga wali mu kampani nze mulaba naye nga nze sifaayo. Abakwasa alina kyekukola. Lidako ng'omulaba olubuto olukuze n'okukula naye nga bagamba olubuto lwa bbaawo. Gatokkiriza. Kale nategeera naye saalina kyakwogera. Oyinayo sisita wo? Baganda bange mbalina. Benkana batya? Bakulu bange. Nedda. Okay, kale. Kale tekirina buzibu. Omwami ono ogambye akola ludda wa? Akola Mukono, kampani y'Abachina. Bamuyitaani?
Timothy. Sigenda kwogera bingi nnyo mbadde nsaba osome ennamba mukwano duka misinde. 07 88 51 92 25. Yetali Timothy. Tali Timothy. Kale nsaba osirika bwekye toddamu kwogera kigambo kyonna kuba ayinza okusanga. Brother Timothy. Brother Timothy. Jebaleke emirimu taata. Webale kuweereza ggwanga muganda wange. Ono bamuyita Musoke Joseph. Nsinzidde waneeno ku Voice of Mityana Ssebo. Omwagalwa omu bw'ati ampadde akasimu ko kano n'aŋŋamba nkubireko ku ttali Timothy. Mugambe nti akuume obwesigwa n'ekyama abeere musajja mulambulukufu amanye nti nno yafuna omuntu amwagala ebyaddala era nga tamulimba. Era n'agikoze nga surprise ssebo okubuuzaako n'okwagaliza weekend gye tugenda okugendako mukama wange. Omwagalwa wo yakwagala nnyo era yaŋŋambye nti bw'okubira ttali Timothy akola awo mu kampani y'Abachina ajja kwogera erinnya lyange kuba mu miisi ng'ate nina omu yekka ye. Bwenkubuuliza nti omutegedde? Tomutegedde? Naye ng'olina omuntu gw'oyagala ku mutima gwo? Kati oyo yennyini gw'oyagala ku mutima gwo yakusurprise nze ssebo. Omuntu oyo ali awo akwagala nnyo bambi oli naye mulaavu we n'agikoze nga surprise n'agamba nti bambi tali Timothy mwagala nnyo mwagalwa wange naye mumiisinga nnyo abeere n'okukkiriza lwakuba olumungira n'ambulako. Naye bw'ona omukubira n'ayogera erinnya lyange kijja kuŋŋumya nti amazima nange nnina ye. Anti kati eba surprise eyo noonese nze mumanyi naye yaŋŋambye nti omala kulemererwa ne nkugamba erinnya kuba ono akwagala n'okusinga bw'osuubira. Wangi? Okay, kati olemereddwa naye ng'olina omuntu gw'oli naye mulaavu. Wangi? Tomanyi na kumanya oba olina gw'oli naye mulaavu. Omuntu eyakuzaalira eddenzo omumanyi oba tomumanyi? Yakuzaalira eddenzo oba yakuzaalira omusiko omumanyi erinnya lye oba tomumanyi? Tomumanyi yakuzaalira omusika Tomanyi muntu yakuzaalira omwana ow'obulenzi omusika? Simumanyi kuba abaana bali bangi. Abaana olina bangi. Najasa balenzi balinga babiri naye simanyi kati ani ayiwa. Okay, kale kankukenderezeeko kuba ndi kumpewo. Kati kiri bwe kiti mukama wange. Omuntu akusurprise nze agamba nti oli omu bw'oti akwagala nnyo era nga mukyala wo ku mutima. Era yali akuzaaliddeyo omwana omulenzi era n'amanya nti mutuufu wasiima kyekirabo kye yali asobola okukuwa. Naye kyabadde asinga okwagala nti singa bakukubira ne bamugamba nti afunye obuzibu osobola okwogera erinnya lye, nange neekubuuza nti tosobola kugezaako kwogera ku linnya ly'omuntu oyo. Wangi? Tosobola Okay, kati mukuu oyogere naye yakweyanjulire. Okay, kale. Mwana muwala gwe bayita Gloria omumanyi oba tomumanyi? Gloria Kachine.
Omumanyi ye oba tomumanyi? Gloria omumanyi. Ani ku side yo? Mukazi wo? Kati nno yabadde aku surprise nze n'agamba nti omusajja alina omuggo wekka naye ate tosobodde mwogera linnya bali bameka? Wangi? Ebyensi tobimanyi, ebyensi bizibuzibu. Jjukira nti ate oli musajja. Oli musajja. Kati ate ne waliwo n'omulala gwe bayita Fobe oba Febi oba Feibe naye yasindisa obubaka bwe nabwo okukwagaliza ye omutegedde. Febi naye yasindika obubaka bwe ku Saturday wedde n'agamba nti naye munnanga akufa bitole naye omusuulirira. So mugambe ntya kuba obubaka yabuntisse so amuconnectinga ku mugambe ntya kubanze mbutuusizza. Sebo ndi waneeno Mityana ku Voice of Mityana Radio gye nkolera. Kati erinnya babadde bampadde Febi yasooka nampa ku Saturday wedde nenkuba ku simu yo nga teyitamu. Kati ate wayitawo ennaku ntono ne wabaawo n'onampa. Bonna babiri bampa. Bonna obaagala kyenkanye? Kale weebale kubaagala bonna kati kanku. Gloria wuno kamuconnectingeko. Gloria yogera noono. Gloria gw'olina abaana abalenzi gw'olina abakito. Yogera noono Gloria. Hello? Oyogera mpola Gloria, oyogera mpola. Hello? Hello, Timo. Hello? Hello? Wanji wa nze Gloria mbadde nze kuzuula oba onjagala oba ondimba. Wanji? Nambye mbadde nze kuzuula oba onjagala. Naye bannange Gloria tukubya akavulu. Kati kambuze Gloria. Okay. Omukulu wa mabeera bulungi sebo. Kati Gloria mukwano. Otukoze kiki kino? Kati ekisookera ddamu. Bannakojja vaayo nze njagala kwettira wano. Gwemba